Wabala kati olwaleero nzize kwogera ku baami abalina obusumuluzo obutono banange tubakooye nga ggwe omwami oli eyo ng'olina akasumuluzo katono eddagala banange gyeriri mujje mugule eddagala eddagala gyeriri ngenda naddi balikulagirirako wano ebikolo ebimu by'omusobola okukozesaako banange eddagala gyeriri eddagala gyeriri muve kubafere bikibiki naye eddagala gyeriri lyosobola okukozesa n'olabika nga okola ebintu byo nga bikola ki ng'empolo yeevaayo gw'omuntu omukazi omuyingiza omutya akantu bwe kati n'okamuyingiza gw'okamuyingiza n'amaanyi temuli kale nno kabere ng'okamuyingiza ng'amaanyi ogayina fine naye okamuyingiza ate amaanyi kiki amaanyi matono oba tamuli kasituka omusitusibwe kane kaddamu nekeebaka ne kasituka omusitusibwe kane kaddamu nekakola ki nekeebaka bannange fe abakyala tetubyagala fe abakyala tetwagala bintu ebyo modola ebyo nze kyo nkibabuulira abakyala tetubyagala ate mwe abasajja abatali batayirire bannange tubakooye omusajja agenda nakubira esimu nagamba senga njagala omukazi nga yasika enfuli ng'ayina amazzi ng'ayina akabina nga yenna atukula ali ati naye nga ye kennyini akigamba akimanyi si musale n'amaanyi matono bannange yenna yina ekiriba nga kikola ki bannange ekiriba ekyo kitereka ebirwadde kitereka ebirwadde n'obeera omulwadde oba okiraba ekiriba ekyo kikyamu kambabuulire mu abaami mugende babatayirire omwana wa muno ogenda omutuukako nga kyekyo omwana wa muno ogenda omutuukako nga naye takwenyinyala naye mukanya kwoza kimu abakyala tebababuulira mwenga temusobola kwesala webanga mambe bamwe tebabasala mulwaki temusobola kwesala oli nagamba nze senga nkubuulira nze omukazi namutuukako nga talina nfuli naye nga yennyini naye si musikomole njagala nnyo omusajja akompulayininga nga mukomole naye ng'okompulayiza ate toli mukomole ekyokubiri olina kati ne bwe kati ng'olina akantu kannassu bwe kati nga naawe okayingizaamu mu munno naawe kennyini nemba nga mugenze mu loogi nemba nga muli mu kitanda amazima ga katonda mugulu ng'olina kwekweka okukaggyayo soka mugamba mami tusooke tuzikize ettaala tofaayo tusooke tuzikize ettaala tulyoke tukole ki tulyoke tukole naye nga ogenda okukawulira nga kalinganga oba akati oba nga kalinganga akajiiko oba nga kalinganga oba aka kwegamba nga katini tekaweesa apatayiti bale nga tekaweesa apatayiti wadde n'omulundi n'ogumu akantu kalinga akasumuluzo akantu ng'okweka kakweke webuzaabuza bwebuzaabuza bale nga eddagala gyeriri eddagala gyeriri musiigeko mugerigisa embolo zammwe abakyala baleme banyuma abakyala babanyumye nnyo nonakulesi bunagamba omukazi owanga nyuma akantu kali bweka naye nga mubutuufu kali bwekati kati bwe n'omugamba lwaki togula ddagala nolema okunyuma onagamba nti abakazi bandeseo lwakantu kuba katini ulaeddega toyagala ddigula okompulayininga kati tuba tuyagala tukolere ki gula eddagala eddagala libaayo osiigeko mwikisi bbiri ssatu mwezi gumu ojja kuba oteredde omwezi ogulabanga omungi naye mutono wansonga nti ebbanga sokumala ebbanga lyobadde nnokyo ekirwadde eryo ebbanga lyomaze nooba obulwadde bwakasumuluza akati ng'oyagala owonerewo omuwiiki emu oba mu nnaku ssatu ekitasoboka ate ng'era tekisoboka ng'ate era tekisoboka oba okiraba tosobola kkeeveri nooma n'ogamba mbuno eddakiika ssatu oba kwegamba ka inki emu bwe kati tekijja kusoboka oba okiraba nga tekijja kusobokerako ddala n'akamu so abaami kinaabadde bagamba mwongereko oba olina akasumuluzo mbeera n'ekintu bwe kiti nga kiringa olugalo lwa naye nga kinene bwe kiti n'omukyala ogenda omuyingiramu nga naye ayinamu engeri gyakola ki gyakwekanga munguze nga ayina engeri gyakwekanga munguze oba okiraba naye omukyala buli lw'omuyingira n'asigala nga waabadde
omanya taina chakoze echi taina chokoze omukyala chuseko fese eno jirabe nga ajise wajitabu ati ya ugame wow nange jirabe nkoze negwe asigali deo nga taina chomu ingilizamu ngali muri oyetabulira muri omukyala mugazi bulungi mu nderi natenga gwe ne bwode ntaina chakulira munakachi nakamu amanya nze senga face sunday bitereka kusaba subscribing mkwano gwauli anti dagala lyango lyagala nkubira ku simu yange 0 5 1 3 8 8 nkubira ako gwe ngamba bugamyo nga senga face omanyinze njagala kugeza ebintu tebikyaliko nsonyi ngamba nti njagala kugeza nze nja kuwa eddagala ogenda kugejja obeerenga obukono guno bweguti ogenda kugejja bulungi nnyo nze nkubuulira nawe weyagale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.